Waliwo omukisa gwateeka mu mikono gyo. Waliwo amaanyi agasikana obulamu okubeera omulala. Waliwo amafuta agasikana obulamu okubeera omulala. Waliwo ekisa ekisikana obulamu okubeera omulala. Waliwo amafuta agagwa gy'oli kati. Musajja gwe Mukama alina wakuza. Enjegere zo zikutuka. Mukazi gwe enjegere zo zikutuka mu linnya erya Yesu. Zikutuka mu linnya erya Yesu. Zikutuka mu linnya erya Yesu. Ani yayogera mubulamu bwo tulina okubonaabona? Ani yasindika eddogo gy'oli? Kikolimo ki ng'osabye kiremedde kulamu kubanga kirina we kisinziira okwekwata, naye olunaku lwaliro amaanyi ga Katonda olamu gakutula enjegere ezo. Okwagala kwa Katonda kukuzaawula. Mukama akujjayo, Mukama akujjayo, Mukama akujjayo, Mukama akujjayo, Mukama akujjayo. Buli maanyi gonna agabadde getolodde obulamu, buli maanyi gonna agabadde mu nnyumba yo, agabadde mu bulamu bwo, agabadde mu ngendo zo, agabadde eri obulamu bwo leero, Yesu agakutula akusumula okubeera omuntu omulala. Nziramu nti okutula ekikoligo ekyo ekyaviira ddala ku mulembe gwa kitaawo, ekyaviira ddala ku mulembe gwa jjajjaawo, ekyatuukira ddala ku mulembe gwo, nga n'abaana bo batandise okwekutulakutula olwakino ekigenge ekyabayingiramu. Naye leero Yesu ajjawo embalasaasa eyo eri wakati wammwe. Ekyo ekiwuka ekiri omutima gwo, ekiwuka ekiri endowooza yo, ogenda kutandika okuwulira eddembe, ogenda kuwulira okwesiima, ogenda kuwulira okuganja, ogenda kuwulira eddembe. Yesu akusobola. Wano waliwo n'omuntu nga wali wakyawa nange kennyini, nze kennyini, kulya nga omutima gwo guninako obusungu. Musajja oyo nze tanfaako, ngenda gyali ne Mukama akuwonya mu ekyo. Katonda akulokola mu ekyo leero. Obusungu buno busobola okusiba ebisenge by'obulamu bwaffe eby'omunjawulo ebisobola otwogerayo. Kati ne bwenyimirira mu maaso go nenbuulira ne bwensaba tofuna nkyukakyuka eyo, amafuta ago gakuyitako buyisi, kubanga olina ekibi ky'omanyiko, kubanga olina obukyayi bw'oninako, kubanga olina obusungu bw'olina ku muntu oyo. Tewaliwo kigattibwa ku bulamu bwo. Yesu akujja mu kigere ekyo ekibi, amaziga go gakoma olwaleero. Mukama akulongosa okubeera omulala. Mugambe nti Yesu, Nsumulula olwaleero olwo, nzuno nzize gy'oli Yesu, nyambaze engoye endala, nzigyamu ekyambalo kino eky'obukyayi, nzigyako ekyambalo kino Mukama, nyambaze engoye ez'obulongoofu, nyambaze engoye ez'okwagala, nyambaze engoye ez'okuyamba, nyambaze engoye Mukama ensaasizi. Olunaku lwaleero buli kyambalo kyange kyonna omubi kye yayonoona n'obukyayi, omubi kye yayonoona n'empaana, omubi kye yayonoona n'okukyawa abalala, Mukama olwaleero ongiyeko amafuta go, amafuta go Yesu bakyuse. Leka omusana gubakira olwaleero, leka omusana Mukama gubeko omuntu gwe gwakira leero, leka omusana Yesu gubeko omuntu gwe gwakira leero. Webali Yesu, webale olw'ekisa kyo Mukama. Yesu waffe engalo zange olukubanga mulungi. Yesu engalo zange olezimwebaza, mugambe nti Mukama nkwebaza kubanga oddawuludde emmeeme yange, kubanga ompadde okwagala, ompadde okusaasira. Webale Yesu kubanga onfudde ow'eddembe. Yesu waffe engalo zange olukubanga mulungi. Haleluya!